Wewao, mbalamu siza ako baganda bange mwena, abatu uliriza. Namu siza ako yena, buli muntu alie yonga gofubo kukola. Rinya, Brian, wa Plan Media. Mwebale kukola, mwebale kulafubana, mwebale kugeza ako kukola. Mwebaza. Unakulua kulutuwa yogende, kumusonga yokuta nikaweni kumu. Tunaganya bulungi nti ddala omuntu bobango yaka kutandika omulimu muganda wange gwampuliriza sooka wekenneenye lwaki otandika omulimu ogwo kiki kyoyagala okusolovinga bakasitomas bo be baani ekifo kiwogenda okuteeka resources sizowetaaga it's very important to consider all those parameters, all those things. Nato na kutanika kwi, na kutanika kwi. Wewa, wewa le kusubscribing nga wabanga ulimu pia, nga wakajia, consider subscribing. Onyige ku subscription button, na akade, awono chikusobozese, okubanti, ogobele labu lichimu, obele notified ku videos za teka yo. Wanoku Brand Media tuwe ya mokuteka ye, choka, chututuwala mumaso. Tewali bya kuwemula, tewali bya bufuzi, tewali bya kwekona, kwekubankokola nedda. N'ekyo chokachoka, ekitwala omuvubuka mu maaso, tewali buzibu. N'ekye njagala oba kye nsaba, musubscribinge. Bwobanga olabye video eno, subscribe and even share kw'oyo omuntu mukwano gwo afune ku mawulire gano. Ennamba ewere, tubenga batwegatteko baganda baffe banyinaffe tugende mu maaso. Nafunye nnyo messages nga banyinaffe naddala banyinaffe bagamba Brian yes oyogedde ku ebyo byonna byonna ne tuyina kukola ki nyina miliyoni emu nyina miliyoni zibiri nyina mitwalo ataano nyina mitwalo kinaana nzikole ki abantu batuffe ebyo abatumalamu amaanyi ntize sente ntono tezisobola kukola oboli awo kyenyinza okuddamu mwenna mwenna era bobanga oyina ekibuuzo ekyefaananyizaako bwe kityo nti nze nga Brian sisobola kugamba nti kola kino kubanga amaanyi gange n'obusobozi bwange buyinza okuba si bwe bubwo era omuntu bw'ajja n'akugamba nti omanyi kola kino oyo simuwagira naye kyempagira kwe kuleta information efaanaganyizaako ne bweti gwe wezuule ogambe Brian ayogedde ku kigambo ky'okufumba chips and chicken ate nkyagala kyetaagisa ki nze nkuleetera kifaananyi ne nkusigira ekifaananyi gwe ne kibeera eri gwe okwezuula n'okulowooza n'ogamba kino nkisobola sino kisobola tuli fenna. So, eyo njagadde ekyo nkireete tukitegeere bulungi. Video zendeeta oba obaka gwendeeta sigamba nti kola obwo. Oyinza okulaba video nga ataano oba ana naye nga tonna kufunamu ky'oyagala. Tonna kufunamu kirooto kyo. Naye oba oliawo eno gyendeese nga yegyo badde olinda. Nina kubeera mulambulukufu mu buli kimu ku video y'olwaleero. Tulo kalide, nkusaba chirichimu, chie nkusaba, funa peni nolu papula. Budwe tuleta video zeza fanaliza kubwezi, funa peni nolu papula. Obede kone oo wandika. Obubaka anga buno, omutwe guno, gwera vida, tuina binji nyobye tulo ozako. Na omuganda wange ne mwenye nazo ina binji vyolo ozako. Yeso kolacho nzo kweka anga, ngobye la bide, no gamba. Brani yayogera ku chips and chicken mezi cha jukira. Kale katugende mu maso. Okimanyi bulungi nti business eno ya chips and chicken esobola okukolera emitwalo ebiri buli lunaku. Ge mazima kisobokera ddala. N'ekikulu kya byonna nga sinnakutandika obuyonjo customer care bintu bikulu nnyo yadde biri priceless. Nkiddamu obuyonjo
ne customer care no buyia ebyo bikulu nyo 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 twali agenda bikusomesa twali jogenda bigula kale atugende mu maso nkulete the list bichi yowetaga bitaxa sente meka okusokera ddala oyina okulaba okulonda ekifo okulirana boda stages okulirana clubs oba before bisanyukirwamu okulirana amabala okulirana owali abavubuka naddala nga bakola waliranyiwo abavubuka bakola kwa abavubuka be bantu abeeganya abavubuka abo beeganya okufumba tulifenna ebifo bwebiti ebifaananyizaako byebibwebiti birungi nnyo okuteekamu bizinesi ebifaananyizaako bweti naawe antu wabeera bize nga kawungeezi wali bize walungi nnyo kiki ogenda okwetaaga ogenda kwetaaga awantu ebiseera ebisinga ground rent nkulu nnyo ojja kwetaaga essaayo emyezi esatu ng'osasudde 55,000 gye 15,000 yensonga ki nagambye ofune ka pen n'olupapula ofune flyer double flyer oyinza ogifuna ekatwe gifuna ekatwe ku 25,000 lwaki tetugenda kukozesa manda lwa nsonga one ojja kulaba ka walonka kuteredeka awo waggulu nti nema naku zino elimu kaweefu wa kufugaza batema manda ndoza okalaba kaako tulifenna era bagamba mu maaso awo amanda yabagana oli banaba nga afunye license kagenda kubaga bei nnyo oneka kati by the way siga license kiba kitegeeza ki nti biba bigenda kulya amagoba ge walifunye so nze ndowooza era okusinzira research gye nkoze amasanyalaze gasinga akozeseza amanda suruye nakufuna fly and twala 25 double flyer ya mitwalo 25 tufune umbrella ya mitwalo 7 tufune bucket ya mitwalo 2 tufune safuria ya mitwalo 2 tujja kufuna ye nkoko tujja kutandika ne nkoko zaffe nkoko bibi buli emunga ya mitwalo 2 oyinza nokufuna gumu kitundu ne tukoze mitwalo emeka 2 tujja kutandika ne butwa mitwalo 5 nkugamba kino ekintu gena kikuba atenga kintu kiri organized kintu kiri kyekiriko tugenda kukola omulimu guno tewali kwebaka tewali kusula nanga tujja kukolayo katebo maka mitwalo 7 tufuneyo obumonde tujja kutandikayo ne bafu emu ya mitwalo 2 mitwalo 2 kw'esatu ofune bafu ya y'obumonde tufuneyo eploni ngoledi edi printa ediko bulungi neka kapu kubanga twagala ekintu ekidoganized nga sikwekwasa nti anti gundi awo ate kubanga gwe omuntu gwe avudde ku kyeyo ekintu kyogenda okukola kyanjawulo n'oli asigadde eri okitegera muganda wange mwanyinaze ye kola ekintu ekyenjawulo tuli fenna ate opositinga n'okupositinga ku status yo ng'opositinga chipsi opositinga ebintu ebiorganized kino kikubuulira business. We are now talking business. Tujja kufuna yo awo ebitu izo biba ile mitwalo epulo nne kakapu tukwaira mitwalo esatu plastic bags tujja kufuna yo buvero tunutunu tumanya yanjo kubanga agala mu parkingira nenda waka mitwalo 2 tufune paper bag ate njja kudda n'okubayigiriza engeri yokukola mu paper bag zogenda okwekozesa oprintingako n'akantu ko tingeko erinnya lya chipsi zo zokola ekyo mu maaso awo tujja kiraba ne paper bag zojja zifuna ku 2 era omwana wekwata omwana ng'akuleetera paper bag awookolera ninja bayigiriza kubanga nakyo during your free time osobola okwekolera paper bag zo
wano kublan media hey baje twe twe kulira mulago tugena gena kufune plates za melamine plates zisingo bulungi ne foko ezo tuzibalire emitwalo melamine plates za mitwalo ebiri ne foko za mitwalo ngagumu mitwalo ngesa tu tuguleyo munyu kwa mitwalo gumu nabagame tugera koze samanda kati tugena ku masanyalaze chogeno kola uja kufuna neighbor kwa neighbor wajoku kukumira n'ebintu byebyo byokoze sa neighbor muogerezganye o contributing ku masanyalaze omwe mitwalo 10 omwezi aja kukiriza kubanze ikozeko mbugame nali ikozeko era nakikola ne kubuno obudde je wali abantu abali mukikola mitwalo 10 masanyalaze amasanyalaze uja gafumbirako ate uyake n'okwaka ekiro lwaki amasanyalaze malungi nti kasoma ne wajjanga ayagala chips ezibugumye otekako butesi naye amanda ogakuma oba ofumba batofumba goga bagagenda tuina now minimizing profits netu reducing inputs or expenses. Tu jakufuna yo extension ni emu, kumana tu juki ya tu jitino juko ze sao, ne balubu. Ebyo bitugibiga ene mitualo mukaga. Extension ne balubu mitualo mukaga. Tu agala extension ni nunji, ne balubu nunji, ili energy saving. Tufuna ya kasero, akasero kano mboja chipsizo, mu flyer atoziteka mu kasero ne gazite nezivamu butto kwa kasero au kamitwale ebiri tujja kufunayo plastic chair kino ekintu kye tukola kintu kya mulembe plastic chair ya mitwalo ebiri tufunayo ne form ene ngazinga bwetu nga ya mitwalo naye ebiri ya wa customer kwa aluwa ya customer ngira wao chap ndende tajia kulianga imi lide aja kubatu de kufome tujia kufuna yone tomato sauce kufuna yone tomato sauce wa mtuale hili mtukina kutani kana ye ebi mtuwebe sigade customer care tabuliko sent obu yonjo tabuliko sent obu iya tabuliko sent kubanga waliwo ebintu obwo n'omusalirako ko kubuvuga n'omuteekerako okitegeere so ebintu ebyo tulina okuba nti olina okuba nga oli muyiiya ogezaako okunoonyereza kakyakakuba bakasitoma bansabye eki anti waitaddeko nekana akantu tukaga yogera bulungi ne bakasitoma beera muyonjo kaligwe mwannyinazi ovudde bweru ozimbye wakayumbako oba akazigo ko nga mwogenda okuva naye oyagala kukoko kufuna ka bizinesi gyokola naye nga olabira ddala sente tezijja kukumaliriza miliyoni emu ekumala miliyoni emu yeetagisa ebintu bino byenjogeddeko wansi miliyoni emu emalira ddala bulungi nnyo ddala kiki enkusaba subscribinga ku channel eno tulina bingi nnyo bitukyaleeta ate bitugasa ng'abavubuka weyambise omukisa guno ng'okyagulina kola emikwano egikwongerako funa channels z'owuliriza ezikwongerako nga bwofuna amasanyu bwofuna fan from other channels nezino channels zigoberere subscribing likinga commentinga nkukakasa nti bw'onooba okoze bino byetwogeddeko n'ogula ebyo ebintu byetwogeddeko n'obeera ne customer care n'oyiya bulungi n'oba muyonjo ojja kukola emitwalo ebiri n'okweyongerayo okusinziira ku buyiiya bwo kiba kitegeeza emitwalo 6 omwezi kati onaaba ani akugambako era ojja kuba mbaana bagamba nze tolina kyoŋŋamba kubanga weekozesa oyina woosula osobola
nadalaba single mother sigama anti ba single mothers bokka naye osobolera ddala bwomala ogwo ng'okwata n'omulala otekawo omwana like that mwebale kuwuliriza mwebale kusaa ku following mwebale naku comment down there okubuulira gani Brian chikola oba nawe wanga alio chikozeeko osobola commenting awo wansi ne tugenda mu maaso ntumirako Masaba and Sons, Property Consultants, Mr. Musana, Musama, Neng Tumirako, Bankuba Cheyomwe, Namu na Jowanga Lida. Team, Nkumi Bidimu Abidimuwe Satu, November. Neng Kumi Bidimu Abidimuwe Na, Mwenamu na Team Banu, Mbagala Ramba Sibu. Mbagala Izabidu Njiviere, Mwere Burunji, Mwere. Tusinkano unakula.